Ubuntu kwa Ugandan lifestyle anze segawa morishiti akagenda maso mu gwange lya Uganda kutandikira kweri kusaidi iyo byo bufuzi zake James Mubiru oyino nonga kansala wa Lubaga North kosa anewo na lebo tebandike oweye bale bano be bamuko bagenda maso nokubera nga bakwatibwa polisi oluvannyuma lw'okwagala okujja ku kitebe okujaguza emyaka ena ekibiina gye kimaze. Mu mbeera bw'etyo abantu basobodde okubeera nga beeyimirirwa era looya waabwe akulembeddwamu Shamim Malende bano asobodde okubanga abasobozesa okufuna bail zake 200,000 akosa n'abamweyimiridde okusasula obukadde 10,000 ezitali za buliwo. Ye zaalina osasula zino kubanga zaabulu era bwatyo nasobola okubanga afuna bail. Kalada ku side yene endala ku bavubuka abali bekalakasa nga batambula okutuuka ku paramenti Reid basobola okubanga abamujjawe nateete munnanga ne bamukwata ono naye olunaku olwalira asobodde okubeera nga asimbibwa mu kkooti era nasobola okubeera nga yeeyimirirwa. Mu mbeera bw'etyo bamuwadde bail era nga naye Shamim Malende yabadde looyawe asobodde okubeera nga akola obukubirire okusobola okulaba nga munnange afuna obwenkanya. Ono si ye comedian yekka yakwatibwa n'owa Mamites family Asami naye basobola okubeera nga bamukwata kuba y'omu ku bavubuka abagenda maso n'okubeera nga bekalakasa nga bawakanya ekya paramenti okubeera mbu nga efumbekeddemu obuli bw'enguzi. Mu mbeera bw'etyo baneeno abali bawakanya bakamishona be bagamba nti beezibika akawumbi kamu mu obukadde 7 era bano ababaka abaali baagala kino eno kikubaganyeko ebirowoozo oba kiteesebweko. Munnange baneeno abaali bakulembeddwamu Thaddeus Kikubo, omubaka Ssewungu, Sarah Mpendi n'abalala nga bagamba nti ababaka bano basiga ekifaananyi ekibi eri paramenti kuba kati buli muntu alaba ku maka wa paramenti agamba nti bababbi baabo agabbi gaabo. Kati bano basobodde okubeera nga bafuna emikono emirala ena okuva ku giro eri 10,72 gye badde balina kati balina 10,76. Jjukira abeetaaga emikono 10,77 kati bwe twogera abulayo omukono gumu kusobola okulaba nga baweza ennamba yeeyo ekiteeso kyabwe basobola okuba nga bakisindika ewa clerk wa paramenti. Mu mbeera bw'etyo balina abagenze maaso n'okubeera nga babeegattako era mu bano eno abana abasobodde okubeera nga basayinira ku kipapula kino kuliko Honorable Dr. Otala oyo w'ettololo kosa ne akunguzibwe weeyo Ebuluuli ne Judith Aliek ono nga woman MP oweyo Ekole district kosa ne Chemsweat ono nno nga wa Kweni district. Bwebityo webiri era balaze essanyu nga olaba. Inze Honorable Judith Aliek, member wa parliament Kole district, chairperson Lango parliamentary group Siri Mubi tulwanyise nguzi mu parliament. Tiye Buchaman yayongedde okuteeka akazito ku president w'ekibiina ekya NUP nonno ng'ono agamba nti bateekeddwa okubeera nga basasulwa nga bo aba Firebase Army. Agamba tebaagala ssente okubasasulwa nga bannabyabufuzi wabula baagala kusasulwa nga ba Firebase. Agamba nti Bobi Wine baatoba nnyo okumujja mu ghetto okumufuula kino kyali naye kibaluma okuba nti nno abaganyulwa mu kasente akaliwo mu kiseera kino eno aba Firebase tebaliimu. Era wano agenze maaso n'okubeera ng'amenya amannya gaabo abayagala bateekebwe ku musaala. Amagye amakadde agayimbidde ebbanga mu Firebase agamekinga Bobi Wine tetuli ku musaala, bakyali baffe bali mu ghetto babonaabona, NUP nga yeesasulwa, bya senior nga asasulwa omusaala,
ogwa parliament na maana asasua n'omusaala gwa NUP nga majega fire besa amakadde tegasasua abasajja nga ba black boy abasajja nga master pilot abasajja nga jaja nana nga weatherman thunderman killer phantom lovins batulumani bobulamu bwakyuka ne waliwo ababonaabonera ddala ng'abagoba ne mayumba abaana baabwe tebasoma ate ng'abala basasulwa nga ffe tusasulwa nga ffe aba firebase amagye ga firebase original bagenero ba firebase naffe tulina okugenda ku musaala butyamani abeere ng'afuna emitwalo abiri. Waliwo amawulire agakyagendera ddala maaso n'okubeera nga gatambula ku musumba w'e Canaan Pastor Aloysius Bugingo nonno wana ezo social media abamu bagamba nti ono yandibanga asuddewo Susan Makula olw'ensonga ezitali zimu abamu bakitaddewo mbu ebbanga lyebamaze ne Susan tamuzaaliranga mwana mbu tazifuna mbu nezimala ne zibula abalala ne bagamba nti ddogo naye wadde byonna weebiri nze jja kugamba nti tujja kulinda kye kinaava mu musumba Bugingo talina kye yayogedde ku nsonga eno naye nga womanyi nti omuntu asobotuula wansi n'agenda nga agattirize kino na kino na kino abamu ne bagamba nti yayingizaawo omukyalo omupya munnange bw'aba ayingizaawo omukyalo omupya kitegeeza kati ono andowooza ku bakyala ensi bemanyi abeera waakusatu kubajjukira twasooka mumanyira eri ku Teddy Bugingo wuyo nayingizaawo Makula kati waba afunye omulago tanabategeera ekyo nze naawe naye abya social media katulindirire tujja sobola okubanga tubategeeza ki ekiriwo ekituufu nze Ssegawa Mureshid.